Banji bebasi gudene muno mu media mwenyini. Olina jana akugamba oli wakabi nnyo wera mule nofuuka malaya mu media. Ngambye echi. Olina jana gamba oli wakabi nnyo wera mule. Mwoje wafwe oja kuba wa amanyi oyota kumanyi na value yo wera mule. Na kujja ku media koba dokula kulanira na kutwala na asula mu kasasiro asoka na kusasula miezi mukage gisoka nogula poloti mukwetunda bananga abetunda sibe bali abo ku ngudo bokka nene bana abatanyorera ku mirima ababeranga betunda buli kaseera. Know your worth. Waliwo musajja gwenja okutenderezanga okutendereza okulungi bamuyita Frank Walusimbi. Eri asoma mawulire kwa NTV. Ekikwekwete kyagula abakozi bonna kwa NTV kyamulekawo. Sirwa kubanga bali tebamwagala. Yali amanyi kyali.